lero lutwali tuino kuda mukote kulipotinga msango lubatu vunana okujukiza government kubante naba kuba bantu mmere naye ate betuseo ngate bajjo abadde ino okwegatta ku Stella Nyanzi bagende ewa prime minister bamujukize nti abantu abasinga tebalina mmere Stella Nyanzi abantu betubalina mmere nga bajjo abadde ino okumwegatta kuba leyewo omulimu gw'okulwanira bannayuganda abatalina ddoboozi batasobola kwogera poliisi nekola ebintu byayo ebyokumenya amateeka ne bamukwata ne Stella Nyanzi naye ng'omusango gwaffe bagongezaayo mpaka nga 18 ogw'omukaaga.